Njagala nnyo okwebaza abagaba ab'enjuyi zombi. Stanley, Sam Rubega, ne Kaboggoza nalikutte ery'ekisiraamu lye saakutte. Ahmed Kaboggoza. N'ensonga ngenda kuzibabuulira lwaki mbaagadde. Abantu bangi balowooza ennaku zino nti buli kintu kitambula na mulembe, naye nga tebannyonnyodde omulembe kye ki. Ndaba okwanjula, nkulaba bulabi ku butambi sikubeerangako. Abawala bwe bajja okubuuza abako ne bajja nga beetinkuula, ng'ate aboogezi be babawaga. Oli n'agamba nti atayagala byakwetinkuula tamanyi bya mulembe. Basenga baani ne baleeta ebirabo bye batedde abakulu ne babiteeka ne babyanamya mu lujja, ne balanika okubyogera ne boogerera n'ennakati n'ennyaanya n'obutungulu ne karoti. Obukopi obwo bwajja butya? Omulembe kitegeeza bukopi. Kale nga bwe ndi ku mukwanjula kw'omwana owange gwe nzaala, kantegeeza Obuganda ekintu kino. Okwanjula mukolo gwa buwangwa, gulimu ennono mwe gutambulira. Naye n'ebyomulembe tetusobola kubyewala. Abaayanjula emyaka 10 emabega baali balina emizindaalo gino, kaakati tugirina. N'ebidongo birungi kubanga mukolo gwa ssanyu, tusanyuka. Naye osanyuka mu ngeri esaanidde. Ndaba wana abayimbi ne mukereziya wabaayo ebidongo. Naye oyinza okusalawo kubanga mulembe gwa kundisho, nti ojja genda ozine kundisho ng'oli mukereziya kuba gwe mulembe. Kubanga mulembe weeguli, waliyo ze bayita beachwear. Oyinza okugenda mu muzikiti ne beachwear kuba gwe mulembe. Ayogera ebyo abeera mu kopi, ate sitwagala bakopi mu mulembe guno omutebi. Okwanjula kukolebwe mu mulembe, abantu be basanyufu, naye n'ennono y'omukolo ekuumibwe. Abalala babikopeyo mba Nigeria nga bali mu kwanjula, nga bajjayo akasaaganda ka ssente. Omuko nga Livingstone bwali ng'atandika okumansa ssente mu luggya, bagambye obugagga bukwekebwa. Era bw'obeera omugagga tukumanya. Naye n'ojja ku buko nga weddira ŋŋonge n'omansa ssente mu luggya, obwo bukopi bwavaawa? N'ojja mu luggya ng'oli wa ŋŋonge n'ogenda n'okyusa engoye, otulage nti ku kanzu eyo gye wajjiddemu si kwokoma, olinayo n'endala. Beeyambulira ku buko. Kaakati ogwo gwe mulembe. Waliwo omanyi obutamanya obweyolekera mu bukopi. Abantu bo ne bakiyita omulembe. Naye mbadde ngoberera abakulu bano. Ate nze saabagambye kigambo kyonna. Ndabye bwe batambuza ensonga, kuliko n'omwami wa Kabaka Mulamba. Obubonero mbawadde bungi. Mutuweseze ekitiibwa, twandiswadde nga nsituse ate nze okubakomako. Era mwebale nnyo mutambulire awo.